Bwe mwebuuza ki Bobi Wine akoze statements bbiri mu mwezi gumu ate mu wiiki emu. Bobi Wine alina statement yasooka n'akola luli n'agamba nti tukyabakwasizza kisa ne n'ebyemmundu tubisobola oba n'ebyokulwana tubisobola. How many statements wali owulidde ku Barbie nga za byabufuzi ezimufulumamu? Ne Barbie yasobodde okukola sebiraga batusobola n'okuwamba. Kati already muli triggered, statement zabayingidde. Mulaba Nyanzi acommandinga these harmless boys, abaana basiiba ku kitebe nga balina n'abakazi ewaabwe babaleseeyo. Kati mbu mwagala nti badduke ku kitebe. Of course mukutte eri gwe badde bakubira saluti nti mumuteekeyo nti kati mujje muraidingera NUP, abantu badduke mbabire nga temugenda sangawo muntu n'omu. Kati right now muyinza ekifaananyi kye mwagala osiiga nti buli yabadde mu overall amyansi. These fools keep lying us mbu simanyi bakuba emmundu. How can you be afraid of a bunch of sane individuals abali wali advocating for peaceful transition of power? Bali mu kiseera kyabwe kya ddembe, basinza bakulembeze bwabwe, in fact ku mazaalibwa g'omukulembeze waabwe gwe beenyumirizaamu, and you call that a threat? Tewali wodadde alina mpango ya kikajjo nti oba agenda gikuwutula. Tewali wadde muntu alina mbu oba alina lubaawo agenda dduka oba mundu oba kasaali. These are just boys with their attires, engoye ze beegulira ku ssente ezaabwe ze beetungira overall. CNN, simanyi Al Jazeera esiba eriko buno bu video video bulaga violence mu Uganda. Mpaayo ka video akali kagenze viral ng'omuntu ali mu gundi. Ne bwe mwateekawo mwennyini nnyini mubeere nga muimplementinga NUP ne mwekubomya mwakuba NRM ekubako ku muwagizi wayo emisumaali nti bagambe nti enkyukakyuka be bamukubye emisumaali ne bamubaze n'akajawuzi kasebo ka NRM. Omusajja was that man compensated? Muzino gavumenti ekola ebintu ebimu ebibaswaza nti muwulira eno gavumenti twala byasibako Bobi Wine omusango nakajje gwaggwera gye ba eno gavumenti ewamba emmotoka y'omuntu wa bulijjo mbw egyekengedde simanyi bwakuba nti bullet proof. Eno gavumenti gyolaba egamba nti Bobi Wine bamukwata n'amamu. Kati amamuli gwe mwakwata ne Bobi Wine galiridda musango gwaggwa gutya ogwo? How comes Bobi Wine mwamuta Segirinya ne mumusiba? You're struggling and you're fumbling as a ruling party here. Mutwegedde nti mwana mwekwata ku biti, mukola ebintu by'ekidongodongo, mukira kumakya ne musibako omuntu amamundu abukuba nti nno omuntu alina obuwagizi bw'amaanyi mu bavubuka nti temusobola musiba wiiki 2 agayinza okubaleetera akasambattuko ne mumuta, ate ne musiba omuntu ali innocent ne musibako ejjambiya, ate bw'afa ne muteekawo buzi diversion zammwe. Right now we are demanding for Besigye mukutta ennyanzi. Kati omuganda okuŋŋamba gundi yammwe yeri ennyo safe ey'amagye, tutye nnyo nti ab'amagye bali organize nnyo. Kulayigye nkulabye ofujja endusu, tugambe mbu oli safe nnyo. Kulayigye Sebalonda naye yali ayogera nga ggwe Nyakayirima, ekikwawula nti gwe okyassa ye takyassa. Wayina banno bamayombo obamanyi. Kulayigye nkulabye oyogera nnyo. Kulayigye byenjogera obimanyi. Mayombo yali akusinga eccepe walwana wanga sikuli bakwogerako mu 12. Kulayigye oli mufumbi wa buugi, ensonga ki osiiba nnyo mu bbaala kuba pool table? Gwe pool table ogirabanga emmundu. Use a bunch of jokers. Kazini yali akusinga okukuba emmundu aliwa? Oli ku buzindalo bwa NBS oyasama oyogera kino nekino. Rasita mwana obutijjozi bwe bakwambaza obwo mbusimanyi. Kulayija ebyo byoyogera nkubuulira blood, waliwo abaliwo bali eri baafa dda. Kasiri eggwanga lyakusinga okukuba sabbaawa aliriddawa? Muganda leka kwogera nga abatisa ebyo. Ekyo ojja tuuka ekiseera tukutwala emisinde. Time will come, brother, nkubuulira. And I also want to witness, njagala ojja olabe olunaku olwo oba mmwe muli eryamu olukwe mmwe mumanyi oba omu ku mmwe abasirikale waliwo asirisi alitwegattako n'abakola ekyagaba. Video gisavinge Kulayigi, video Kulayigi egisavinge. Waliwo omusirikale ali bakola ekyajaba, naye nkubuulira weegendereze nnyo ebweru eri. Mugisha Muntu kye yagamba akusinga okulwana yalwanako ko gwe twali tukkiririzaamu nti obukabuuti butulimba bwe twambala obw'ebibombo, era tulina okwegendereza obulamu bwe tunaatandika okubeera nga tulivinga nga tuli mu maaso g'abasiviriyani. Walibeerawo time enkambwe ng'omwana olina omunnyonnyola waki wali oyogera ebigambo ABCD. Walibeerawo time bye mwabba mubizeeyo papa, nkikubuulira sita. Abamagye si be basinga okuba ab'oku ntikko, Allah y'asinga okumanya. Nkubuulira Kulayigi, manyi naye waliwo wogwawo ne wobeera ng'otidde obala luzi lunakyatya, bakubira batya okubala olunakya. Kulayigi, lekera kutiisatiisa Bannayuganda, oyita abantu sitaani. Ebyo byokola abantu babikola dda. Mbu Major General bikoze bitya, bikoze bitya? Baamiini baaliwo, baali battaafu. Mujja kuwulira emiggo mmwe one day, one time. Rasita okyayogera otyo kuba muli mu ntebe eno nalwabuwaze. One day ensi eritabwangu, kuba ndibeerawo basiribeerawo. Kano bali kazannya nti one day ensi eritereera, abantu balinywa ku mazzi amateefu, tuliddamu okugula amannyo, tulikozesa ebisulo afazaali, naye Uganda ejja fuuka Uganda one day gyetwagala okulaba. Kulaye gye nkubuulira, manyi olina abazzukulu, vidiyo eno baligijjayo nga ffe naawe twafa dda, nti wanudde mwe bennyininyini mulimu abasirise abatoogera nnyo. Gweyogera nnyo jase okuba olabye obuzinda bwa TV yakubira ku NBS kalakata. Naye nkubuulira rasita, bakazini baali batabbu, bakusooka okufuna zicepe ezimu bamayombo, ate nga wali naabo bakyassa abaabata bali bambadde ovulo za red. Oba mulugamba amagye gali safe nnyo nga byegakola birambulukufu, mwatuwa lipoota ku kyabatta bafiira ku kitebe. Eyatta Kazini namusanga e London. Omuwala oyo yajja atya okubeera e London? We all know eyatta Kazini, omukyala gwe mwagamba biira ali London, yajja atya okubeera e London ate nga yatta omunnamagye? Yali mission, n'akola ogwe nemuwaka visa, nemugula n'ennyumba e London. Yasumattuka atya suspect? Ebyo byonna mubimanyi, Kulayigye byemukola. Naye nkubuulira, bw'otuuka ekiseera tandika okubeera ng'ogenda kubeera ng'onyigiriza omuntu wa wansi wa overall gyakubye gye yeetungidde olwa love gy'alina olw'ekibiina kye, political party ye n'omukulembeze we n'obulombolombo bwakkirizaamu n'omunyigiriza, era time erituuka nabajja bajja banyigiriza mwe musaaga. Twawaŋŋanguka, twakkiriza, naye one day, one time okumanya ensi nzibu. Mbuto bamuziika ayimiridde, yalina gold nga takumanyi. Mwe mugira musaagisa ensi. Kati musajja atunyaze, mugenda muggulako gwaki mukutendeka bayeekera? Muli basajja batiitiizi nnyo, mutebeesige mutikkano. Nze ŋŋenze muganda ye banaakakutuusaako, naye nkubuulira, buli kyokola leero ojja kisasulira. Buli munnamagye with impunity oli kisasulira. Asigadde Lucifer.